Yes, Corporal John Media atematu ebigambo ebyomukyala speaker Anita Among ate ebitaddewo embeera mu ggwanga erya Uganda. Bigambo ki ebigambo mukyala ono avuddeyo nga yeerabidde nti akazindaalo kwe kali n'atandika okakasa ate gw'abadde ayogera naye oluvannyuma ate olw'ababaka mu Parliament okugaana okukkaanya ku tteeka lye baagala okuyisa ku nsonga z'emmwanyi. Babaka babadde bakayana ng'era baganye ensonga ezo okubanga ziyita. Omukyala ono speaker Anita Among n'awulirwa ku kazindaalo ng'alina gw'agamba nti mugezeeko omakinga sure nti those baganda tebafuna numbers era kamukulekere naawe osobole okubanga weewulirira ebigambo by'omukyala ono ebinyiziza omukulu Bobi Wine n'agamba nti ekituufu omukyalo ono singa tubadde mu nsi engunjufu omukyalo ono abadde alina okulekulira ekifo ekyo eky'obwa speaker kubanga alina kubeera neutral so si kusaidinga ate na side emu Progen Media. Yeah, we do. We have the numbers. We do. Because we already had this side about 80 people who stood up, who have voted nay. So and this was about 130. They never make sure that they don't smuggle and all those. Mobilise people. Let them mobilise. Tell those of Nani.